Katugende mu maso ndi ne mzee James Ssekaja wai. Mwanje sebo. Abaganda basonze milioni 5. Eh. Teri bya governor kubama. Asalako Buganda sense. Eh, bigati bwani. Siza bantu balinga bakozi. Nyonyo ati milioni 5. Yes. Kumulwenda. Eh. Nkaga. Ya 5 mwende kinani ntandu byonna kaga wonna. Eh, ate nga sente zakolanga mu Uganda yonna zavanga mu Buganda. Kubanga Buganda yali nimi ya pamba, nimi ya mwanyi. Yes, era sente zakola mu Uganda zavanga mu Buganda. So emirimu ebulange mmengo tejayimirira. Ah, tejayimirira ko. Governor asazeyo ko sente. Ah, tejayimirira. Mukolera wa National Movement. Twalika twawo. Mukola wo kutuwaka yenna kwezi. Ah, ebyo nga bete biri obutwenna kutandika. Mukoze boycott. Yes, katumala okutandika ne kabaka tumaze amazo kutugambe yetaaga ne tulangirira boycott. Tugamba nti kakati abantu bonna bateko butaddayo kugula bintu matuka g'abayindi okunywa emyenge okola isensi z'amaduuka ngoye mwayamba abayindi bebali batunga ebyo nabyo twagamba tikisa genda kutuuka tugereki kubanga ni mu buyindi abayindi balangira boycott ku bintu by'abazungu batuka n'okwesiba endoobi otege babizira byonna naffe ne tugamba nti okay buli butatu tubigize eki tubizize era ekintu ekyo byonna twabiwera. Otege de, ekifere ekyo. Abantu. Yes, sir. Abantu mwali mubagamba mutya. Wali wo radio chichi. Kwe gamba twalina empapula ze twakolanga. Elimpa twazikoleranga katwe. Endala nga fitaerekebwa wange maka gange. Katwe wali yo printer le kuva. Wali wo yes. Byali katwe kwe che. Nze nali mainti yali kisubi wo. Byali wo. Mugende katwe waline. Twana cyclist style. Twanyolanga. Kakati empapula ezo twaziwanga bano abatakisi tubuga kati gwe kyekiteka oba ogenda huyuma kitwale bw'otuuka waliwo abalungi ng'ojja okisumulako nga empapula esigala mu bbanga ng'abantu bajja bagera ki nga abagenda eggulu abagenda lira abagenda wa abagenda Masaka wa yonna bibika nayo nga bwemanyi kuganga omanyi takisi babagenda egi awo oyo twatambuliza boyikooti ogenda okutuuka egiri nga poliisi egamba nti bayiye ebipapula eno tujja kubutanisa kakati awo ati Yabangereza. Yalimu nabaddugavu mwe bali bali batuno. Yabasinga bali bagowa nabazungu. Bakubemboko. Kiboko zaliwo. Neti ya gasi yaliwo. Si wago si yaliwo naye. Waliwo ekitegezo ya kinyumiza ya mimba ya ngamba. Mbwe kyalesa ti ya gasi bawagizi ba mupire nakivubira. Movement. Movement. Era yavaako n'empapula z'amawulire nga bagatuba akantu kwe batumala okulangirira ku muti ogw'eddembe ku paaka enkadde. Awo na fifi yali amaze okugira ki? Waggulu wali gwalinga gwalinga waggulu awo. Aha. Abataka we bajja. Yes. Awali muti ogw'eddembe. Oto. Kakati ayo tukola boyo okulangirira. Kati buli muntu yavaawo yennange bitusaasaanye. Kakati awo waliwo muze bamitanga basapu yali akulya. Police. Naragira ne batubya ne bakuba abantu ebinaka. Ne bayiwa gundi tia gasi. Era omusaayi mungi ogwayiika empapula ne zikuba ebifaananyi enkeera ng'emisaayi abantu batuuka emisaayi. Era empapula zonna gavumenti ne zikuba. Olwo mukulembera muyita mu kibuga mugaba. Mulina muzeeyi bidandi awo. Abo bamudandi bajja luvannyuma nnyo bali ba luvannyuma nnyo bamudandi. Gundi ono ayeko katikkiro wa Uganda ani Kintu Musoke. Bano bagundi. Alina mayanja nkanji. Mweyo na Uganda na. Mayanja nkanji te yali. Yatandikirawo. Oline kamya. Tuline bakamya abo musazi ba mulira ba Paul Muwanga binayisa. Kugamba bantu bali bangi nnyo. Baba kubye emiggo. Kakati mu kiseera ekyo. Emiggo egisookera nti agasti. 5/9. Kati okutuusa abantu ne bakwatibwa ne bakwata Paul Muwanga, Binayisa, Musavi, Elizafani Mawaji, Mulira, Edward Kitayimbwa, olufinna Finnabanzi. Baffe twali tugenda ate okujja tukutaakiriza empapula ziri ebiwandiiko biri. Kakati waliwo gundi Hassan Mulongooti, waliwo Busungu. Waliwo Yosiya Ssekabanja kwegatwali abantu 11 bakwatibwa. Naye kugamba abantu 14 be bakwatibwa kuteekebwa mu makomera. Okwetooloola Uganda. Kati n'oluvannyuma nange
nenkwatibwa. Kakati kusanga wagwe. Hakati bansanga wange nalinzi zeyo kugamba soso kubane bamaze okubakwata. Osula wolo. Ndika twawe mmengawo kulubija awe mmengawo wali amakagaange. Otegedde. Kakati bwembanzi zeyo olwo waliwo omuzibu bamuyitanga yali akulaba ambeke bamuyitanga mountaini. Waliwo omusajja bamuyitanga Makunege yali musajja munna Kenya. Ono omugandu mwana nera bidde erinnya lye. Bakuteekako abampembi. Banteekako abampembi. Aha. Kakati. Bankwata. Ne batukuba eruzira. Kakati gye batujja. Ne batugabanyaamu. Nze natwalibwa kotido mukalamojja. Binayesa muloto. Bano bannange muliira. Bamusaazi bane. Ne batwalibwa soloti. Kikyo olwo lwaki babaawulamu? Tugatulemye kubeera wamu. Otegedde. Bagenda batusaasaanya bwe batyo. Abajja babalambuliriza mu makomera n'o bafune ekizibu. Akali mu kiseera kijja kulwisaayo okutuusa ng'ebisala biyiseewo nkaaga mu gumu gavumenti ya Bungereza naye emaze okutumatira kubanga CP na mini Uganda Nationalist Movement kye kibiina ekyatuusa Uganda ku bwetwaze kubanga twanyigiriza abayindi ne badduka ne bagenda ne Nairobi ne badduka mu Uganda. Abali byalibonna ne bavaayo otegedde kaakati oluvannyuma ennyo ne tukomawo teesagenda tutandika mu nkaaga mu ogumu otegedde okutuusa gavumenti ya Bungereza n'eya Buganda n'ebeera kati okwefuga gye kutandikira babataawo olwo nga tekinnabaawo mukomeramu amalayo ebbanga nze namalayo omwaka gumu n'emyezi ena nga ti waliwo owowoleza byavadda Tewali woboleza. Bakuteeka buteese. Bakuteeka buteese. Woza naga kali mu China musa. Kaka nongere kitwanyigiriza ennyo kakati kwe kutuva ali kuvayo mtani kwe kwe byo kuteesa. Kaina abagenda bungeza balanda conference olwo ne bagenda. Otegedde. Bagende bakanyize. Bakanyize eri. Tusere bakomawo ne tuwebwa olunaku olwo kitobba mwenda. Kugamba abazungu basooka ne banyoonya mu kiseera ekyo olunaku olwo mwenda. Tuna tukikija tugenda okujjukira ke kyamaanyi lunaku kidukira byafaayo mu Uganda kwe kunyonyo lunaku lwa mwendo kitobba Ssekabaka Muteesa olubereberye lwe yafiirako yafanga mwendo kitobba kimunana kinana mwena otegedde iyo y'ensonga eri nze lunaku lw'ekitobba mwenda kakati nga tumaze balugattako ne kino ekinene aha kakati banga tumaze okugira ki okufuna obwetwaze bwaffe. Iyo liwo nawo ebintu byo nina wone batu wagundi. Nalabo otambula ne fayo. Abirana sibigize. Batu ya kugamba liba abantu bayinza okugamba nti omusajja ono. Kakati zino zegu. Ebyapa bino ebyetta bino. Ebyo bali twa twa. Batu bali bakano kemba denyagala mulabeko. Mingize munansanyu wabannange. Ati munne ebintu bimanyi bigandi bigira ki? Ekyo yagala tulaga lwe lupapula. Lwe lupapula olumu ku zino ebatu wako twafunira obwetwaze bwaffe. Nkaaga mu ebiri. Waliwo n'obutabo bwe nkyalina akati wano yako twafuguni gwa independence tatu. Uganda independence tatu. Kakati awo. Kakati kano katabeera ke tukyalina akamusizi omuli ebyafaayo bya Buganda Uganda babiragira. Otegedde kati ojja kulaba nga wano. Kakati lindako ku Ssekaja. Wangeseko. Mulimu ki omuntu alaba muno. Kakati omuntu alaba. Kekano nga tugenda okufuna obwetwaze bwe bumbu ntwe batuwa abagenda okugira ki oba bagenda okuyingira mu gundi gondi zinaku zino bagita batya ne programu yes okunabira ebintu nga ngugulo otako toka inango yinge nnyo n'amaanyi kyasooka fani fair for freedom ceremonial trumpeters of the Uganda police yes and the Tanganyika police alero ye Tanzania yes I am a Yoko. Gatiba nyo bendera ya eka ya Uganda erinya batu ekitiba kyali kyamanyi nyo twagedde ko mu bwoli ne bera bye sigize eki omugenzi kakoma na ye yali wawo yali wo nyo
Luyimba lwendula balutadde mu Luganda ne mu Lungereza. Baluteka mu Lungereza ne mu Luganda. Musizi olwawandiika ki olunaku? Kakati awo balaga ebyafaayo Uganda bye zeeyitamu. Musizi yagulanga siringi emu. Siringi emu. Era olupapula lw'amawulire olulimu ddala eby'omugaso bye weetaaga. Mu bitaano otegedde. Kakati kugamba mutwalo. Eno yali isu 88. Aha. Okitobaa mwenda nkaaga mu ebi. Yes. Bakulaga ebi. Awandiise ku peji kyulu. Okwefuga bakuwandiise ku kyulu. Kakole jako kakati bakulaga wano ebintu ebyaliwo. Ebintu ebyaliwo mu kiseera ky'ebintu ebikulu. Abantu baalanga ebyokulaga. Kati balugadi kati ekibuga Kampala nga bekyali kifaana. Agwe ge maka. Wano wa? Ye Lubaga. Lubaga wali wakulu. Kyekibuga Mutesa kyeyasooka okutandika ddala mu Uganda. Kakati muvudde bino byonna kati bisaasaanye eno. Kyekyali ekibuga ekikulu mu Uganda ddala Mutesa. Yatandikawo ye musingi gw'ekibuga Kampala ogwasookera ekyasookera ddala. Kati Musizi ono alabika yatunda nnyo. Nnyo. Kubanga alaga biki? Byali birungi nnyo. Kakati munnange bwetuva eyo. Olwo nga tumaze okwefuga. Kakati awo tutandika nga tugenda mu maaso. Kakati ate nga 2026 ffe okitobba ntandikayo ekibiina kya Uganda Farmers Voice. Kino kyempulira ennaku zino ekyabalimi. Ekyabalimi. Ekyo kiri gundi yali akiweze obote. Kiki? Kugamba nti ebibiina ebyali bimulwanyisa. Otegedde. Mwefuula abeegasi mu byobulimi. Naye kugamba. Omanyinga ebyobulimi yali abikyayidde ddala. Kabe bantu n'obugagga tubagala bantu bagaggawale. Kakati mulikuteekawo Uganda Farmers Voice. Kakati otujja tutandika tujja kati mbiseera ebyo nkaaga mu esatu awo kagamba Kintu kaili Kintu yali katikkiro wa Buganda n'amusikalo lyesempa ne bampita Michael Kintu ne bampita kweggamba olengeri gye nali maze okutambula Uganda nga tidde abantu bamanyi bulungi nnyo amaanyi ngalina ndi muntu wa kitiibwa ne baŋŋamba okugenda ne bantwala mu kitongole kya poliisi kwegamba nnyambengako ku Ssaabasajja Kabaka gy'anaabanga agenze. Okuso wa protocol. Tukomewo lindako ojja kutandikira. Tukyagenda maaso ne Tuwaye ndi ne muzeeyi Ssekaja James omu ku bannabyabufuzi abagundiivu wano era omutandisi wa Conservative Party.